Soko owulire bino. There's one only country called Uganda. The Sina Sinda, la ina passport yemu, nendaga muntu yemu, egamba chi, Uganda. Njala kwebaza, mto wange, msajja wa Kabaka, Murwana. Katonda yakuwa ekitone, okikozesezza n'oyamba abavubuka bangi. Abavubuka bo abakwagala era bakugoberera okuva n'olwatu genda bagatako ekirala obumu ne discipline. Kubanga abavubuka b'okulembera abakwagala bakwerekera balina ebirooto okufaanana n'okuyisa era baba bakwegomba tobatwala nga balabe bo si balabe bo gwe mukama waabwe temuvuganya kyemuvuganyako temuvuganya naye muyambagana mwenna ne musitulingana buli omu ayambe munne. I want to thank you for turning up. N'ogamba tugende tukole ne DA kubanga erimu omulamwa tutambule ffenna. We are going to work with you, support you to make sure that our young people who look up to the art industry as a career, abavuka bangi nnyo batunula ekisaawe eky'okuyimba ng'omu ono omukulu bamuyita Mpuuga. Era baali babapaledinze nga babatadde mu kifaananyi ekyokulwanyisa Museveni. Nakugamba nti Museveni bw'otuuka ng'oyagala basamize ng'akuteerawo kulannama ng'akuteerawo mama Fiina. Bw'otuuka ng'oyagala bayaaye ajja akusuulirasuulirayo. Ayinza okuteerayo sipapa wamugjawo n'akuteerawo Brian White wamugjawo n'akuteerawo ani Sobi wamugjawo naawe akuteekaawo. Bw'oyagala pasita ng'akuteerawo Bujingo, ng'akuteerawo Kakande, ng'akuteerawo Sserwadda, ng'akuteerawo ani Bugembe, Bakayanja bonna. Bw'oyagala abasiraamu ng'akuteerawo Mubajje, ng'akuteerawo ne banne. Kati bano abantu bongera kupuluvinga bye tuzze nga twogera Eva Segedde. Era sisuubirayo munnayuganda mulina kutwebaza bwebaza. Sisuubirayo munnayuganda bino bigenze okujja nga byonna twabyogera twabalabula dda mu byonna ebigenda mu maaso newankubadde twayita mu kuvumibwa, twayita mu kusoomoozebwa, twayita ennaku zino njogeranga bwakitiibwa ebitiibwa nabyeddiza yenze ow'ekitiibwa ono bamuyita Sheikh Umaru bin Mpuuga Ssaalongo. namuwadde ebitiibwa bye. Era ndowooza olabye bonna we beekuŋŋaanyizzaamu ngenza okuwulira nga Kasibante Moses ninaalengera omusajja byayogera. Balina Abedi Bwanika eyakava mu State House recently. Kati era gwe munnayuganda bali awo bakuzannyira ku mutwe balabira ddala nga gwe oli mbuzi. Balabira ddala nga munnayuganda totegeera. Nkubuulira. Ekyessanyu ekiri mu nsonga zino nti buli ali awo ali ku kasente. Ekyessanyu ekiri mu nsonga zino nti abantu Museveni be yeetaaga talina ssente zisobola basasula bonna. Awo we tusigala nga tugamba nti Mpuuga finito emirembe n'emirembe amiina. Ffe tugenda tutambula. Ndowooza mubiraba ebintu. Ndowooza mubiraba. Mujja kubitegeera mpola. Newankubadde tuyita mu bulumi bungi. Abatuwakanya abeefuula abagezi nabo bangi. Ne Museveni atusuulira abantu abagenda okutujja ku mulamu okutukola ki? Okutuwugula. Osigera okutufokasingisa mu by'ekisibu. Naye era baakulaga nti Besigye bamujja Kenya. Era waliwo abatandise okutambuza ebigambo abagamba nti olaba bajja Besigye Kenya kitegeeza abali ebweru bonna bayaaye
mwe lwaki tebabajjaayo ebigambo bino bigenda kutambula era ojja kulaba Museveni alina abantu be yateekamu ffe bajja bayoolayo mu mawanga gye bali babagambe mukomewo bakuteereko kipropaganda nti babakutte babakomezzaawo batandiko okubulaka meyiri nga basigadde ebweru batandiko okugamba nga bali tebabazza batandiko okukonfusinga abantu ekyo nkikubuulira nagenze owulira nga Kasuku ne munne Sayimo Kawalaata batambuza narrative eyo nti ekikwatisiza olaba bakwata Besigye okuva e Kenya kati olugwa wakanya Museveni ng'oli wantu wonna era ojja kulaba balina abantu baabwe be basindika mu diaspora era abantu abo bagenda bakomyawo bagenda bazza bo bennyini bagenda bayitayo batandika otambuza narrative nti gundi bamukutte bamuzizza bakonfusinga abantu osegedde obwo bwe bubadde bwa Museveni eva okategedde era batandise kikola ki okukivuga naye bakwata baabwe bebatwala bebajja mu mawanga amalala batwala baabwe wali eri kipropaganda ne kitandika olaba bakutte gundi olaba gundi bamukutte. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abooluganda tuli mu mwezi ogusembayo mu mwaka era nga omwaka gwe gutuuse gubulako nnaku bunako okubeera nga guggwako eri abo Katonda baana abadde obuwangaazi ne bagumalako. Saba Katonda buli muntu yenna alaba vidiyo eno amuwa obuwangaazi amaleko omwaka guno. Allahumma amin. Olwaliro mbasaba tukozesa omukisa guno okunoonya kuba communities bannaffe banasitwaga bannaffe ku media kuno abatubuzeeko mu mwaka guno nga we gwatandikira wali obamanyi nga bali kuno bakuba nga basabula nga basunsula ensonga naye bwe butuukidde olwaliro ng'omwaka gubulako naku kuggwako nga baakubulako nti era wano erinnya lyoyo akubuzeeko. Owange bebi wa struggle yambulako yali w'amaanyi yali asabula yali akuba ne ambuzeeko ku media kuno simanyo bajali ngali bulungi kama ngero mukuumira jali ngali mirembe era ngali bulungi bomala onterewo erinnya lyoyo gwe waliise long serving comrade ku media kuno mu struggle yaffe nze owange mba neebuzaabuzizza nnyo bwe seebaza Freddy Lumbuye teacher mukimeji omusajja oyo waliwo abaka twasindika mu parliament nga bagenda kuweza ekisanja kya myaka 5 naye nga bamusanga ku media nga kwali ali mu struggle. Allahu Akbar. I salute that guy. Kale jijaina omusajja tapowa tazikiza takyusanga content talyanga bigambo bye teacher eno iyo waliwo abasajja abaali abamanyi bafazili mayanjo babalagawa waliwo abasajja bano simanyi ba mindset bonna bafadda ziri eyo might tumayina gye zaawunyira naye omusajja takyusanga content we security alert yeeyo mpaka leero akyazituwa. Waliwo yabeerera mu kugezesebwa okw'amaanyi n'atuuka ekiseera nga ajja live ku Facebook ng'alabibwa abantu 5 oba 10 oba 15 naye wadde mu mbeera efaanana bwetyo teyapowa teyalekayo teyagwamu maanyi kugamba nti yeki abantu butereeza omuntu yatulanga ku live ng'abakulaba babeera mu Ks 7K 10K 5K nga be bamulaba n'otuuka ekiseera ng'otula ku live ng'abantu lako 150 n'otagwamu maanyi n'otaponaga nti newe naasigala nga nkola live ng'omu yekka yandaba sigenda kulekayo kuwa abantu information. Omusajja salute njikwongedde muzeeyi oyo bangi we bali tuzze twogera tukuba tukola buli kimu kyonna ekikolebwa naye our long serving comrade ku media kuno mu struggle Freddy Lumbuye Kajubi teacher njikwongera ogwokusatu oli